Tasha, wanji. Tasha, lwaki amazima gakayira abantu abamu? Kati ate nkuzi. Lwaki amazima gakayira? Ate gati. Lwaki muganda wo tewamubulira amazima nga bwe gaali? Kati nkuzi eki. Lwaki muganda wo tewamubulira ekitufu bwe kyali okusinga okumusiga okusiga obukyayi gyali kunze? Nange abaddewo okululwa mu buli mbeera n'okaba n'enkaaba. Ebintu abifunye bubi. Talina bye yafuna bubi, byonna byannyonnyola bituufu byaliwo. Yabitegeera atya? Kyaliwo. Yes, kituufu. Nabimunyumiza ne mugamba, naye nabimugamba. Omanyi obuzibu bw'abantu. Omuntu omugamba ekintu bulala naye n'akifuna bulala. Tasha, gwe wannyonnyola obubi. Weekakasa nze atabula. Nze yabatabula ne Meroni. Nze yagamba Meroni ayagale bbaawe. Si gwe yamugamba. Kati lwaki ogamba nti nze abatabula? Kitegeeza bw'ogenda bw'ogamba muganda onaabala bonna bwe babagamba. Ha, mbagamba naye mbagamba bulala. Tandika babulira ekituufu nti saabiriimu. Nze sinza afumba ewa Meroni. Meroni yatwala bbaawo. Nze ndi ku kazigo kange neeyombekedde. Naye era amazima gali nti nno Gabi, ebintu binene era weekubiira. Mubiri. Ate buli wenzirukira gy'oli ne nkugamba ebintu byange ne nkugamba kino tolindagako nko nti oli saidi yange. Eva obeera ku saidi ya Meroni nonnejjako. Kuba oba mukyamu. Lwaki oyagala nkulaga ebirungi byereere ng'ate naawe ensobi ozikola? Sina nsobi zenkola. Na buli kati tomanya nga nsobi zo Tasha. Naye obeera mu nsobi. Kkiriza ewali ensobi bagikulage. Byebyo byakukyaya omusajja. Bw'obanga nakati ogamba tolina nsobi ze wakola. Gwe tozirabangako. Kyokola kugamba baganda bo nti nze neekobaana ne Meroni. Singa obannyonnyola kituufu teyandinvumye. Yandibadde talina busungu gye ndi. Naye yali yanninda lwalindabakampe. Ebyange abimpadde mbifunye.